Abawala abamu bakyadibye olw'abo abaasooka okufumbirwa. Eriyo omukazi afumbirwa mu kika kyammwe ne mubuuza oba eriyo abalala ne babasomba okubamalawo. Ne wabaawo afumbirwa ne mugaa nti aliwasa ku baasigalayo. Oba otegere kyeŋŋamba? Nkibikuliddwa wali nga ntule wali nga Susan ayogera nti Yusufu yasiga obwesigwa. Buli omu alina ekyokusiga. Obwavu n'embeera embi tebikufuula nga bita. Omulimu gwe gusobola okulema okufuna empisa zo ennungi ne ziweesa abewama bonna emirimu nga gwe era tonafuna. Baagala yinginiya ne balaba karakita yo, ate gwe oli muntu mulala obala bitabo. Ne bagamba nti singa tubadde tufunye yinginiya naddala ng'avanga ewammwe, kuba oli wampisa nnungi, lwakubanga gwe toli yinginiya gw'obala bitabo n'ogwa bitabo bwe tuli kufuna ng'ogamba ni nyina muganda wange. Bw'omuleeta tebaddamu nakukozesa yintaviyu. Buli omu ku ffe alina ensigo gy'asobola okusiga.